amanya nze Samuyiga Jjuuko nga ndi mulangira era nga nze manager wa Desire Luzinda omuyimbi. Kati abatuwuliriza abatulaba, kino ekintu kirabika kyazzeewo mu nsobi, naye ebiseera ebisinga tuba twagala tukola ekintu eky'enjawulo. Bw'oyimba ku maanyi g'omukyala, twatuula n'omuvubuka omusajja yakola vidiyo bamuyita Medi Menzi, ne tutuula ne tugamba bannaaye amaanyi g'omukyala, toyinza kuyimba ku maanyi g'omukyala n'otalaga mu ki mukyala ng'azadde. Okitegedde? We njogerera bino, twakubaganya ebirowoozo ku bakyala abali bana mu industry ba actors, kubanga twagamba tufuneyo omukyala akola ki, ayina erinnya okusobola okubeera mu VDNs. Ne batuwa erinnya lya Ann Kansiime, Justin Nantume, Leila Kalanzi, waluno omukyala omulalazanya ne bakayimbira yakolako ne Kalango. Kati nga tutuula wansi nga tukubaganya ebirowoozo ku bakyala bano abana, tukoze tutya okufunako omukyala omuggo tuba tukola ki aguya ababeera mu vidiyo yaffe. Of course obo ino musasula. Option yali esinga yali ya Ann Kansiime. Tugenda okubirako Ann Kansiime yali busy naga asijja kusobola time gye mugenda okushootingira mu video ngenda kuba ngenze wabweru wa ggwanga. Tugamba ye kati oyo baaganye. Kati netusigaza options abakyala bameka? Basatu. Netusigaza Leila Kachapizo, Justin Nantume n'oyo mukyala omulala w'abakayimbira. Twalonda Leila. By coincidence, fi script gye twakola simanyi oba efaanagana neze ndaba kyanjawulo nnyonyo complete ne twalina okulaga amaanyi g'omukyala. Kati ngenda okuwulira bino n'ebyokuwulira nti oluyimba lwa Mariam Masa mbiwulidde na kaakati nga mmwe abamawulire mmwe mubikoze ki, mmwe mubireese. Actually nengezaako n'okubuuza ng'oluyimba lwa Mariam Masa lwafuluma mwezi gwa munaana olwaffe lufulumye guno omwezi ogwokubiri gwennyini gwe tulimu. So ne tukozesa Leila bambi tetwakoppa mukyala oyo era vidiyo zaffe tezifaanagana, abatuwuliza abatulaba kyanjawulo. Wabula muyinza okugamba nti twaleeta idea nti twalina idea y'emu buli omu yaliwo yakuzaala kati ne baagala kifaanagane. Twayagala tuleete ekintu ekyo nga twagala tugireyo ddaladdala kintu omukyala kyakola ki kyakola ate omukyala mu Afrika. Era vidiyo yaffe mwalaba Leila yali mu nnimiro nga yetise ttooke, yatandika yetise ttooke, yazaalira mu nnimiro nga yetise ttooke, yalina n'omwana yali amuvaako emabega. Kyendowooza nti kyanjawulo, ayinza okuba mu eria actinga nti era kyakuzaala, kyokka ate ekyewuunyisa Leila teyatugamba nti bannaye nyinako vidiyo gye nakola ki, kubanga naye yali ayagala ssente. Nalabanga ne manager bwetegeza vidiyo ezo zombi nga bw'oziraba, temuli similarity ezo zonna? Ziyinza okuba similarity mu kuzaala naye nga zanjawulo, completely different songs ne vidiyo zanjawulo. Location ezimu ezeye mu kyalo naye olaba Leila Kachapizo yali yetise ttooke ng'alina n'omwana emabega bava mu nnimiro nasimbwa ebisa naye ebisa nebikola ki, bakyala banne bajja omu yali alima omulala yali yetise ekidomola kyaki, yalina ekidomola ekyamazzi Mariam Masa byo kyali kitya yadduka n'ayita abakyala ne basuula enkumbi ne badduka. Kati munnaaye bayinza okuba baayagala bakole ekintu ekyo naye kikyengamba abanaye abatulaba abatuwuliriza, ennyimba za njawulo tetukoppanga luyimba lwa muntu. Ne bambi Mariam Masa sirowooza nti asobola okukola ekintu etakikoze era bambi temumuwaayiriza, tannaba kubaako kyayogera. Nze kennyini nvuddeyo ntereza abantu bakole ki bategeere. Manager gwe mukulabako nemukomekerezaako vidiyo sizezi. Sizezi mu vidiyo za njawulo lwakuba ntwaletamu ekintu nti fenna kyaki kyakuzaala. Yes. Kati awo munaagamba mutya? Obuzibu bwani wadirekita bwalayira. Si bwalayira. Kati Leila naye yali ayagala sente. Aba akola sente. Dairekita naye talina buzibu kubanga twatuula ne tukubaganya ebirowoozo ku kintu kye twali tulina okukola ki? E script twatuula fenna ne tugamba tulete idea bwetyo.